webale kubanga okyali ku Red Zone TV, webale kubanga okyatugoberera gwe atambula naffe eyamala okusubscribinga nkwebaza naawe atanaba kubanga osubscribinga sijja ko kusaba kirira wansi awo olabye ekigambo subscribe kikwate ko subscribing ku channel yaffe n'okwate ne kade akaka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna. Oyo mwana golaba ku screen yo bamuyita Kanguru Jordan Baker wa myaka 13. Omwana oyo golaba yawambiddwa naye nga yawambiddwa lwaki? Soko subscribing ebo bato nabakubanga subscribinga atenze nsooke nkuwe update season. Oyinza okuba wagalabye, oyinza okuba tonnagalaba, naye nga kyonna kye kiri nina okubanga nga kuleetera. Kakati nga sinaba kubanga ngende eyo, njagala kusooka kubabuuzaako yonna gye musinzira okubanga mutugoberera okusinzira ku ssaawa n'ensi gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu guno ogwa Red Zone TV. Kyokola kya mutawaana nnyo, kyokola kya kabi era webale kubanga okyatugoberera. Nja kubuuzaako wasuze otya wasibye otya nga bwe nkugamba nti okusinzira ku ssaawa n'ensi omanyi waliyo kati ssaawa zino abali mbudde bw'emisana, waliyo abali mbudde bw'okumakya, waliyo abali mbudde bw'ekiro ate nga bonna bagobera Red Zone TV. Kakati omwana oyo golaba ku screen yo nga bwe nkugambye teyabadde yekka, bamuyita Kakungulu Jordan Baker nga wa myaka 13. Wabula yabadde n'ekibinja kya banne naye nga tebabadde era bangi nnyo, babadde bawerawerako naye nga si bangi. Naye njagala okutegeeza nti babadde bayina ndowooza ekikwekweto kyabwe nga bo. Abaana abo bawambiddwa okuva mu kifo kyengenda okubanga nkunnyonnyola. Yabadde ne banna abalala bana ne bagenda nga bakwata ebipande ebya Yoweri Kaguta Museveni buli we bakisanga nga bagenda bakitimbula. Naye jjukira tetuli mu kalulu, tetuli mbiseera bya kunoonya kalulu, tetuli mbiseera bya campaign, naye abaana bo balabika balina nabo obusungu ku bipande ebiri mu kkale eyo, balabika nabo bakoowu ng'abantu abalala. Kakati bagenze baddira ebipande ebya Museveni, ebipande bya yero nga bagenda babitimbula we babisanga, nga bagenda babiyuzaayuza, nga bagenda babisuulasuula nga bagamba naffe twakoowa tetwagala kumanya. Kakungulu Jordan Baker ku myaka 13 ng'alina obusungu bwe butyo era ng'ali ne banne abalala bana. Kati nno bano nga bali myaka gye gimu era 13, 12, 15 awo bwe watyo. Kati omusajja ono oba omuvubuka ono oba omulenzi ono ye ne banne abalala bana nga benkugambye bonna bawambiddwa era mbu bakubiddwa bubi nnyo emiggo gy'otayinza na kubanga onnyonnyola. Naye nga babalanga ki? Lwaki muyuza ebipande bya muzeeyi? Lwaki mwatimbudde ebipande bya muzeeyi? Babawambye, babakubye emigoba nte, babalijizza emiggo gy'otayinza na kubanga onnyonnyola. Era mbu bakubiddwa bubi nnyo ne batwalibwa ne mu kifo ekitannategeerekeka. Kati abamu ne beebuuza ebibuuzo eby'enjawulo, tebabanga baafudde nga babakwese bazadde baabwe, babakwese ab'eŋŋanda zaabwe. Baana bato myaka 13, 14, 15 babadde banyiivu nnyo okutuuka kweyesa ne bagenda nga batimbula ebipande bya Museveni nga babijja mu bifo we babadde nga babisanze. Era mbu bakubiddwa bubi nnyo ne batwalibwa mu bifo ebitannategeerekeka. Era nga bino abaana bano bonna abataano bajiddwa mu bitundu by'e Mutungo. Amanye Mutungo constituency bagiyita Makindye Ssaabagabo. Era ndowooza ano nja kukoowoola omusajja agikiikirira Honorable David Serukenya abeeko ekyenjawulo kyakola oba okunoonyereza okw'enjawulo kwakola. Kugambye ekigambibwa nti abaana bano babadde babalanga gwa kuyuza bipande bya Museveni ebyabadde byatimbiddwa okumpi ne we bazannyira nga bo bagamba lwaki mutusembereza nnyabula. Ne bagenda nga babitimbula, ne bagenda nga babijjayo nga bagamba tetwagala kumanya, tetwagala kulaba ku bifaananyi bino, lwaki mubiteeka we tuzannyira. Ne baba nga bagenze babitimbula. Era kigambibwa mbu eyakulembedde okubakwata mbu ayitibwa Branson. Era mbu ng'ono mbega wa poliisi, simanyi oba akolera ku poliisi y'e Mutungo oba akolera ku poliisi yawa, naye nga abamanyi Mutungo eri mu Makindye Ssaabagabo sayidi zeeyo. Era ndowooza obeera ku express awo, poliisi eyo obeera ku express awo ng'okkirira sayidi eyo oba ogenda sayidi z'ebusaabala oba oli mu Makindye Ssaabagabo. Omwana oyo Kakungulu Jordan Baker myaka 13 ne banne abalala bana bawambiddwa, batwaliddwa mu bifo ebitannategeerekeka. Babavunaanye gwaki? Mbu bayuzizza ebipande bya Museveni. Ebipande bya Museveni mbu babiteeka we balira we bazannyira. Era nga bo bagamba ffe lwaki mutusembereza, naffe tetujja kubalekera katubalageko kye tuyinawo. Kakungulu Jordan Baker n'akulembera banne ne bakwata ebipande bya yero ne bagenda nga babiyuzaayuza
nga bagamba tetwagala kumanya, temutusemberera wano tuzanyirawo, lwaki mututeerawo ebyo. Omwana ku myaka egyo 13 ne banna abalala bana abali myaka gyegimu, njagala okutegeeza nti bawambiddwa, bakubiddwa bubi nnyo, batwaliddwa mu kifo ekitanategerekeka, naye nga eyabakuliddemu Obawamba nga bwe yategerekeseeko lya Branson, era muganda wange Dr. Enzyme yamaze dde okuba nga amawulire gano agasaasaanya eri abo bekikwatako babeere ng'ensonga bazikwasaganya. Kakati njagala okutegeeza nti omuvubuka ono tewanategerekeka nsonga lwaki bayuziza ebipande bino, naye ng'ekikulu kiri nti ebipande byo bagenze babiyuza, naye nga bo bagamba nti abasajja batuliranyisiza ebipande we tuzanyira wennyini we babitadde, ate ffe tetwagala okubanga tubirabako ebifaananyi ebyo naddala ebiri mu kkala eyo, ne bagenda nga babitimbula nga babiyuzaayuza. Kakati abasajja ne bagamba naffe temutulabanga, tujja Bawamba tubabuzeewo, era baabuziddwawo. Ne we twogerera ssaawa zino abaana abo tebannaba kubanga bamanyika wa gye baatwaliddwa. Kakati nno ab'eŋŋanda mikwano gyabwe n'aba bamanyi basabiddwa babeeko ekyenjawulo kye bakola. Red Zone TV kwoli Sibamuli Patrick Nsembera wano nga nkuweereza amawulire nga bwe gaba gatambudde. Weebale kubanga otambula naffe gwe ya subscribinga, naawe atanaba kubanga osubscribinga siko wakujjukiza kirira wansawo olabe ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel yaffe eno, okwate ne kade akaka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna. Ate mu ddakiika ezitali nnyingi njagala kubanga nkuleetera ebikwata ku Sobbi, omusajja eyattiddwa. Mwamutegedde bulungi nnyo, abasajja bamubya amajambiya bamuyisizaamu eggaali nga bwe twogerera kati mugenzi, bamuyise Sobbi oba Pade. Erinnya ddala njadde kuleetera wali mu updates eziddako kuba ndi mugga kuŋŋaanya enfa gye yafuddemu mbeere nga mbikuwa, naye nga sinaba kubanga nva wano nzikiriza nkutegeeza ku baganda baffe aba Haruna and Sons Interiors bano nga basangibwa side z'e Kawempe ku luguudo oludde Tula okumpi ne yali Avis Company. Era kino ndowooza ogenza okitegeera kuba nkigamba buli lunaku. Babayita ba Haruna and Sons Interiors. Bano nno nga bakolera ebibajje, bakolera sofa sets ez'omutawaana, bakolera sofa sets n'oziteeka mu ddiiro lyo n'otuuza abagenyi bo nga teweeraliikirira, zibeera comfortable, zigonda, ate ng'oyinza okugamba bazikoledde China naye nga bazikoledde side zaawe Kawempe okumpi ne Tula Road okumpi ne yali Avis Company. Era ng'ojja kukuba essimu eri 0753166885 bw'onaatuukawo n'okuba essimu eyo tujja kuba tukurisiivinga bulungi nnyo. Ojja kuba otuuse obeere ng'otuuka wali ewali Haruna and Sons Interiors. Tukola ebibajje, tukola furnitures ow'enjawulo, tukola entebe oba dining tables, tukola entebe z'oyinza okuba ng'oteeka oba furniture yenna g'oyinza okuba ng'oteeka mu office yo n'ebintu ebirala by'oyinza okuba nga weetaaze. Red Zone TV kwoli weebale kuba ng'okyatugoberera, nkuleetedde updates ezo. Omwana oyo yawambiddwa lunaku lwajjo, budde bwadde buwongerera, naye information netuuka kiro nnyo neŋŋamba njakkeera ku makya mbenga kuwa, naye ng'ekyabadde kibavunaanibwa kuyuzaayuza bipande bya musajja mukulu oyo ne baba nga babijja mu kifo we bazannyira nga bagamba lwaki mutusembereza, ne baba nga babadde banyiivu nnyo, era ng'ekyo kyekyabaviiriddeko okuba nga bambi bawambibwa.